program Omuntu w'abantu nkwaniriza nnyo webale nnyo webalire ddala okubanga obwedde okirindiridde omanye ebigenda maaso mbulamu bwa Joze Chameleone mu kitundu ekyokusatu nze Ssanyu Robinah Mweruka ojjukiranga Chameleone omuwala amugambye didi yani w'ebiseera ebyo yali amuyita raga Ragamani Jose nga amukyaye amugamba munayite bakumpimaka engeri gyewayavuwalidde Nairobi sigale eyo ojjukiranga amaze okusenkana bebe Banton saasi yesali gwe mumanyinga bebe cool nga amusisinkanye olwabasazeewo okukola bashment crew soko obuze kubatulaba musajja obala baneera ate naye nange nimusanyufu nnyo muwandiise ku muntu w'abantu bantu basobole okumanya ensonga mbulambulule manye abantu okusanga emukubo n'atamanya gye nvuddewo n'akutunulira oli motoka yogadde oteeseko s naga kati kalabe kagaddewo s singa nali saagala s naliguze piki okitegeera naye munaye ate ng'omuntu yenayenayenna kyola nti omuntu wakati ngaffe abaazaalibwa mu famire ensaamusaamu tetwafuna butoyika kati wokula eno ogira nonawera esudi yamu just Otwakoma omulundi guli wali otugambye olwo omusisinkanye ne bebe ku kivulu mugamba akagereke twesinganye tutandike bashment crew so twakola ekibiina kya East Africa bashment crew nga kirimu nze Red Sun ne bebe cool ne tufuna emirimu mingi nnyo awo kuba tujukira kati bebe cool yali wakabi e Nairobi nga ne Red Sun wakabi nga nze ninganga atalina bwoli nga sine so nga sinza atalina nga n'oluyimba tolina ogegenyeza abanno yawo ngetabugesi life so twakola ekibiina ekyo ne baba nti bali bakyayiza kupangisa bebe kuli eka oba kupangisa Red Sun ekka bulalina tupangisa ffena nga gwalinga kugabana opportunity awo ne tufuna emirimu mingi nyawo nga wemutuuka mu ngabana ya ssente mugabana kyenkanyi obeera gwe nga ofuna zijja mu nfunayo kyali tekisoboka era kyoba nti ekibiina tekyalwawo since bebe kuli yali atusinga kututumwa essaawa ezo nga ye boss nga yagaba gwekwata ebitano gwekwata akaasa gwekwata ziri tugende yawo naye all the same sikyogera mutima mubi yagezaako kye lyasuula ng'omuntu ate n'erinnya liwe lyali lyenkana ekiyasuula tukola ki ebiseera ebyo ng'osula wa wali osigaddeye wa nali mbeera DJ Mose naye okay kati bwe twanasinga bebe cool that time ne Red Sun bali ba recording album ya bebe cool mu studio wali bajita Sing Studios ngeri ku Mombasa Road wali apartments bayita Ramkokots kati nga Sing Studios ebiseera ebi studio zaali za bula nnyo mugaka tuna mugulu so bebe kuli yali ya recording album ye nengena nange nswama opportunity ne mbagaba ne nange mu recording ne mangati tusa ku recording apaka tumalirizani tumaliza album ya bebe kuli ate ebiseera ebi nga album tegwa nga zine zaalero nga album baso jikolelewa emyezi nga ebiri esatu yana mukaka kwe jityo kati bwe nagenda ku studio ne nsaba opportunity yo recording ne banganjira ninda kachanyamba producer yali musajja mulungi ne nanyi studio yali musajja mulungi nga batwagala kati nga olumusula ku studio lansula ba Red Sun olansula gye nsanze buzibira gye nkwatira kusinza n'ensawo weyimiridde lwansonga nti bwoba obanga oyagagenda kansanga nga ate sere zikomya wazana era oba olina okukuma naye basically nga wembeera okupita studio nsula ku studio bwewasulanga mu studio obulamu wabutambuza ng'otya kati ku studio awe twabeera nali nswama opportunity nga bebe cool recording album bali bagiyita Girls in the Cinema oba Girls in the Cinema bwete kati nga tubeera ku studio of course nga bebe cool tubeera mu studio tumuwa moral tugatagata obwonga bwe tutyo kati ku studio awo twali tumanyi studio tembeera bitanda temubeera bafu temubeera byakube bibeeramu ebina bibeeramu naye studio tubeeramu busulo nga bwogaa nti tunasulira wali hakuna kati nga tulwa tulekodinzi wati tulekodinzi olusi muli studio mulinze producer tazize ni musawo mwebake naye baabi studio ze Kenya zaali za mutindo nga zina carpets ennungi nga bwala carpet eno kati nga tusula waawo kugwa buguki mafia naye bebe kuli yali abeerereyo ddala kuba yali arekodinga music we so ebiseera ebyateranga bebe bantu noyo gwola yayinamu era nga yayinamu kamuwoga akali awo so nga ye era ye ebyoko ebintu byensula yabyetegekera dda alina kablanket kalinawo ne piro ne suuka ze naye nga faliso era ffena tugwa kuki ku carpet kati nze ebiseera kabeti byali byakweyiya kati gwebagaogwa bugwi awo noyeyiyayiza awo naye kati nze ndi musanyufu at the end of the day ntinasa okuvumirira n'ebitamu mbeera bwe ebiseera ebyo tonatunyumizaako nti ofunyeyo ku busente otandisa okugula engoye tukyali mu bugoye bwaffe bwe twava nabwe uganda naye twakolanga ebivulu kati for example twali tugulawo tv e kenya emu gye bayita nation kati ng'ebivulu ebyo osanga oyambala t-shirt za promotion kati ezongera bino tutwala lwali tutukola show n'okola show ne bagatisha za promotion n'ozigabira abantu
bisere nga bajigabire soka no jiteka kibanga yo jajiddamu iyo no tambulya mu encha so anyway kati ku studio twabeerawo nga nitufuna jetuno mulimu gwali ko Max Priest ne Red Fox gwali ko Carnival Kenya ko tutuno mulimu ogo ne batuyita gwali power sponsor bali wa Guinness ne batuyita tugere tukoleshe iyo tugenze tutude tukoze tulinze sound check ku Carnival katumalo kola sound check mba mfuruma bwenti pita ita mu Carnival bwenti nengero muzungu mtu uli muzungu mu muzungu no mumanyi no muzungu anetekezaga abita Joseph mugambe greet ngambe ye yeah, what are you doing in Kenya kati omuzungu eche saba gamba kululi na ina mu meeting nga mu meeting zele shanks VVD shanks video yali nga mukwanu kwabazungu banji lumuna abira kone shanks yantu ala kentebe iyo nanga tugene chali mukwanu gwange ina bawe bawe mu ava maritiniki mu Jamaica iyo kwa manyinyi byaraga bino tugere tu meeting e mchukachala muzungu akola mu UN ne tuchala ke omuzungu oyo oyo greet Kuchiano ni bisele ungame na gambi ya mu episode za vizi senti na zinalinga musajja wagojjebwa wanga ntula wala bakulu batuli ne ntula eri. So samwe manyiza nyone ya muzungu oyo na nsange kinyao. Ni mula wanenga yono muzungu. Bisele wanga sana kwa ula muzungu ya aluwa kwa alio. Ina nchua sinzi. Buli mweru mga golozo ya muzungu. Nga ndaba fana gana. Sinchi waba ntumanji wali nganze ya wamu. Anyway, mganze wena li bisele. Kati ya muzungu mutunuli ya ngamba, muzungu na mwamanyi. Na ya ngamba, Joseph, how are you doing in Kenya? Namugamune najja kugoberia miziku wange nti yeye nosegera ngangama nti namugama najja najja kola sinajja kola akubuze kya kuleta abuze kya ndeta e Kenya omugamba najja kulondola miziku wange ndo ngana najja kulondola miziku ndangamba yeye okay fine yeye kati mwaze kola sinimu nga tuze kola show ano okay when is the show namugamba ya Sunday ko ekale nanga ati ngoze nti okufura ne mwe namba za office twasibanga ne ya studio Tolina kasimu, tolina address, okuja kwa studio. Tezali uwe viseli mkukwena ni simba jitaba, msajwa ya ina serotero. Nenga ya serotero ya miseli ya midu ni nyango hizi kwa atika kwa. Munange nga mzungu atuala contacts. Kati hawa, ahimu kangama, kaya tunahala bagana. Echisiko kichikijio kuzisa ahimu kwa wata kute, amazo kusasula biru ye, waitress aleta balance. Kaika restauranti. Ae, yali restaurant nene jibaita Carnival Simba Saloon. Batu na nyama ya gonya, nyamba ya visuri, visuri, vipi. Gonya buffalo nyama hizo zile exclusive. Omuzungu akwata wati aka waitress akwata balances kama mteka ku sauce. Tibu yoji ya waitress. Ya service. Ne omuzungu akushusa ati omugongo nesike nesbiali bisatu. Ne mbisikali mbambisika ndi kuteka musao nacho kana ngamba Joseph. Ha? Waliyoje tipu ya waiter. Nali simanyi katukova kukutoita kuba nezi nali njitode obutozi. Nali njigabiti. Kati munnaga omukyala ngangama that is not your money. Eyo tip ya waiter bijirekeo. I'll give you yours. Bisa tunokali munnage. Nganza usenza waiter. Ngatambula ngenda ngobiri omuzungu. So tuka mu parking ambuza ye kati obera wa. Nimwambira ku studio ngamba ye kati so kuno nyako ku mande kwa shows jack so kuje. Nimwamba no problem. Che chali chiko jisiza usende za bendi. Nali si na send. Lwachi dali manyazira video kumeza. Lwachi zirisi manyazi sija kuliba mbera jina limwa simaina ku mayandi omuntu omwane tip. Kanebuzo muzungu alikasiri kusosa alikauzaje. Kati munaye tutuka mpake muzungu antunulira. Kale bami nja kuno ya kumande esimu zo mpadezo zo nje zikubako. Nga inache ya kulekera nga mwa ukana. Yandikira olukumi. Teza mbadi nwa nyabisa tuandikira olukumi. Nego manye olukumi lwebisele ebyo. Te wajja mbirozo kubuza na yo muzungu chicha negombieko. Lwacha ngamba Mubonna lwachi nze. Nsi tubangula just tu ne tugenda nga tubanguka nga tuguma nga tukula nokula. Nze bisere bisija kuli kwa sikule embeza nyoku. Nga nebuza koza kati mtu anjagala anjagaza echi. Ngo njagaza echi. Sai na nyo chifingi ya kuagala na nabantu. Sai na nyo love ebyo. Sali. So munange nga uliko olukumi nga agenda. Tukola show za fashion nga litambula bulungi nyo. Kati ku mande mayazungu bakuma budde ku mande yangamba ajja kubanga nyose ku mulimu gwe kati mande sasa olagenda ku office eri nasigala ku studio sisi watu mazo kola sana katukoye mbandi yao ngo muzungu akubisimu ku studio ku office eri ngabo ku office bakuba kusubira gandi wae walo muntu akunonya tumwe nambe ne banga mujimuwe mbandi yao muzungu akuba Joseph where are you where are you ngamwa ndi kundiku ram kokot Mombasa Road ku studio can I come over there cause jangu Nangaba yaba I'm coming to pick you for dinner. Munanga nga nti anchima kugenda ku dinner. Nga nida muzungu kujja. Ngosanya okango gamba iyi. Ne bi dinner byagira ku sibi uli anga nakoze sibi manyize banyi kulya kya misana kya gulu. Walingo nonya kuyisawo mu lunako ebisere. Yep.
So munango muzungu mbandi ya muzungu akola chi nga atuka. Atuka bulu nyawa biega lwindi ze. Hey. Nga ngomwetegeke dotia. Nze nize muzungu mkwanu gwange. Wayambala chi. Njazi nyamu zindi muzungu kusiba mu kati nyambali chi kina nyamba. Dina walito jitegedde. Ebya dina nze kasibi manyi. Bwoza buli aliye manyi dina. Ba bali bali bati bali yero manyi na dina. Baba nchanja sana cha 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 guru. Kati munango nali. So anyway, ndia uzunga janga ma I want to see the studio sigena ngakusinga ngako studio ko njaga kula ku studio nti tuingira nga muyingiza mulambu zawo ne tira mama lobozi wali wali producer huyo mulabye ne bisebyo ngaba zungu bali ba kitalo maidi yanga bulala ku muzungu akankana bakaga kadinga naye batandizo kuwo buyinja atambula no muzungu muzungu ajanga aba muzo muzungu akimeje asikali kuveri kumulya ka vuzo muzungu azikora chiwa tuingira muzungu mulambu za nangamba iyo ne wangamba oswa ku studio musulawa namuli aze mwanze sura ngwa ku carpet Mzungu na nechimukwata ko nnyo na ngamba you why did sleep on the carpet and nina nyumba nene nnyo katjetwali kitwali ngabo ogambo banga wasigeza kugirika ne embera yao tyali akobanga benga wa wa ngabo ekatwe mukatanga ate wabii yasi wabii wa wasiko eni wali ngabo tugambo banga kusalama road wano mbugali kai tubalika kusalama road area tugenda kumulamu katono tuchadda ne Dr. Jose Chameleone tova ku Bukedde TV 1